Naam, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, abatulaba tubebaza era tubakubiriza inshallah taala birenga mwekumira ku mukutu guno naffe twebaza Sheikh waffe. Alhamdulillah, Allah gwalese nga bulijjo Sheikh abantu soko babuuzeeko tugende maaso n'omusomo gwaffe inshallah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'd, baganda bange banyinaze abatulirize era abatulaba, soko kuola musako n'ekiramuso ky'owekitiibwa Allah jalla wala kyetukwasa ti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nimbakakasa nti empeera yammwe tejja kubanga esaanawo ey'okuwulirizanga emisomo ne mufunamu ekyokuyiga. Saba Allah atuwe empeera yaffe ate nammwe bawe empeera yammwe era abeere nga atuwamu ebyokuyiga mu eyo etuli mu kwejjukanya ku mukutu guno biidhnillah. Naam Sheikh, tukwebaza nnyo era mu butuufu omusomo oli gwasomesa gwali musufu nnyo era mu butuufu mu kulaba society n'obwetaavu bwe buli kuba wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. So mu mbeera yonna yonna omuntu tasobola kubanga atuuka kukula by'okufuna omukyala nga tamaze kubeera nti akola ki amwogereza inshallah taala. So bwe twali ku musomo gwaffe ogwita essebo Sheikh, twali ku nsonga gye twasemba era ne nkugamba nti onaabuze ojja tuyamba inshallah ewantu awo obeere ng'olambululawo nnyo kuba kyekigenda mu maaso mu ggwanga essaawa zino. Okyali ewantu twali ku nsonga nti omuntu wemba mumwogereza nentwalayo ebintu n'ebintu ne babikkiriza ne babirya, nentwalayo emmotoka yange Pajero oba nentwalayo nengulirayo n'emmotoka ne bagivuga n'ogivuga nempeera ne school fees bye biriwo. Ogereza omuntu n'omwerera school fees n'ava ate ku ayyo oba Makerere gyafuna omusajja ate omulala ate gwe ndyamutaddemu sente tokoze eki tofunye hakkuyo yokuba nti netugamba ensonga eyo ojja girambulamu inshallah taala. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Okusooka kwa byonna nja kusooka okugamba abasiraamu ti owekitiibwa Allah tabaraka wa taala mu Qur'ani yagaa nti wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Abange temugezangako ne muli emaali yammwe wakati wammwe mbeera ey'obulyazaamaanya oba eyo eterimu buluŋŋamu era n'alaga ekkubo limu okuggyako singa embeera eba yakusuubuligana wakati waffe ekkirizibwa. Era Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'atuga nti la yahillu maali muri'in mu'minu illa bitayyibin nafsi min. Emaali y'omusiraamu tekkirizibwa okuggyako ng'agikuwadde mu mutima omulungi. Ebyo ebibiri yenyinza okuba nga ntandika nabyo nti emaali yonna gy'ogenda okulya kakasa nti nannyiniyo abadde musiimu mu mbeera ng'agikuwa. Ekyokubiri n'obutateekawo makubo gonna gasobola kutwala maali ya muddu mu mbeera ya kumubba mu lugezigezi. Olw'ensonga Rasulu sallallahu alayhi wa sallam atuga nti man ghashana falaysa minna. Omuntu atubba mu lugezigezi taba wa muffe. Okubba mu lugezigezi olikukwanya nti okusala obukujjukujju. Omuntu akozesa obukujjukujju n'atunyaga falaysa minna, taba wa muffe. So omusajja yenna bw'abanga ayogereza omusajja, kubanga point eyo kyenjukira obulungi, omusajja nga ayogereza omukyala, point eyo kyenjukira obulungi. Twava ku nsonga egamba nti abaffe omukyala akkirizibwa okwogerezebwa abasajja abasukka mu babiri mu kaseera ke kamu. Ensonga eno tugamba nti ye omukyala akkirizibwa okwogerezebwa abasajja abasukka babiri mu kaseera akamu ebbanga ly'amala nga tabagambye nti ye.
abapima bonna bonna aba akyanoonya mu qualities zakola ki kuba twagamba okufumbirwa n'okuwasa olina qualities z'onoonya gwe ng'agenda abakyala bebayita bandi bassa buterevu n'omukyala naye alinawo byanoonya alina omusajja gwanoonya omukyala naye sikusaidiya alinawo omusajja gwakola ki va ku bino abawala abamu abatera okuba desperate ate nze omusajja ogende ku bakyala nze omusajja zikirizibwa okwogereza abakyala abasukka muomu mu kaseera kekamu kakali kusaidiya omusajja olw'ensonga y'okuba nti omusajja akkirizibwa okuwasa omukyala asukka muomu akkirizibwa okwogereza omukyala asukka muki okwogereza omukyala asukka muomu lwaki nti ajja kumwogereza alabe kubanga ye omusajja kujja kulaba gwengeno asaanidde osobola okwogereza omuntu noyogereza olabe abaffe bano benkola ki ono noono ani asingako qualities zenkola ki zenjagala okkirizibwa era olaba okusaidiya omukyala kikkiriziddwa ate kusaidiya omusajja kikkirizibwa bwekiba nti nno bekityo twagamba nti omukyala ono mu kaseera ako nga tannagamba nti ye takkirizibwa ate kutwala bintu bya muntu yenna kwabo kubanga ye erabikira mu kigambo nerabikira ne mu bikolwa oba ntegerekeka ekitegeeza nti singa abaako omu gwatutte ebintu bye abaze okukkiriza amugambye nti ki eyebeera ye bana balala abagobe seke ebintu kigero ki kuba omuntu ajja ebintu kigero ki ebintu kigero ki computer out tugende ku javas oba tugende ku kifo kyonna kyonna oba kwa kasha mukadde wange wano wetuli tusomesa ku mbeera ey'obusiraamu embeera y'edduniya eriwo olwaleero ebiseera ebisinga ekontana nnyo n'obusiraamu bwe tuba tutambulidde ku mbeera ya busiraamu omukyala takkirizibwa kubanga yeeyawula n'omusajja oyo mu mbeera yonna oba ntegerekeka wainama babanga alina gyagenda okugendako ne gwonna gwagenda okugenda naye aba alina okugenda naye ng'alina omu ku dhu mahrami n'omu ku booluganda lw'omuwala ono brother we kojjaawe oba maama we nga balina omwana omuwala ono ne mutambula mwembi ne mugenda ne mutula mutudde ne munywa ekyo abanga saddaaka eyo okukola ki oba ntegerekeka kunywamu kyayi ne mutambula ne mukola ki amma ebirabo okuba nti omuntu abikkiriza nkuwaddeyo obulabo ekitegeeza wano atandise okuteeka alaga nti omuntu okkiriza obulabo atandise naye okulaga interest eri omusajja oyo mu kaseera kusooka omuleka abeere yekka paka lwanalemerererwa obeere ngaokkiriza omuki omulala ekyo kyoli kusaidiya abakyala omusajja ono gwotandise okukkiriza obulamu bwe kugamba seeka ate wabimpa nze nga sibimusabye nangulira emmotoka nze nga sinnagimusabako singa munniyayo okakasa nti togenda kumutwala ate mutima mmanyi sigenda kumutwala bw'okakasa nti munniyayo togenda kumutwala totwala mmotoka yoleke kuleetawo obulabe wakati wo naye oluvannyuma lwaki obusiraamu bwaganda la darar wala dirar hadithi eyo nnungi nnyo togezaako kukosa ate togezaako kukkiriza okosebwe buli bwolaba nti waliwo ekintu kyonna ekiyinza okuvaamu obulabe gezaako kizibikire nga tebonnaba kubanga obulabe obuvaawo okakasa bulungi nnyo nti bwona okkiriza emmotoka y'omusajja gwe kennyini ng'okimanyi togenda mumukkiriza oluvannyuma wajja kubaawo obulabe wakati wo naye mu maaso eyo obulabe obwo buzibikire essaawa eno mugamba manyi kambeere wa mazima naabwe emmotoka eno sigenda gitwala olw'ensonga y'okuba nti sigenda kukkiriza basi teriyo kirungi teri kirumanga mazima naye ate gawonyezaawo ekiwundu oba ntegereka amazima galuma naye ate gawonya omuntu ebbanga lyomala nga omubuulidde amazima gamuluma ku olwo naye n'agenda agagamba otuufu nfiiriddwa omukazi adde mukazi wa mazima ono alhamdulillah oba oli awo n'atandika n'obulamu bwe bupya naye buli omugamba okete kandabe emmotoka n'ogitwala kandabe engoye ez'omulembe n'ozitwala kandabe ogenda okugira oti nga bakukubya ekidala ayinza okugwa oli n'afa oba okitegeere ayinza nga awulira okukakkanyizibwa kwafunye n'okulimbibwa so tufube nnyo okulaba nti tuteekawo obulabe bwonna wakati waffe ne wakati w'abantu olw'ensonga ekyo kigenda kuba kiyinza okuba ekikyamu
maaso g'owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kale nno nabwe kityo ekibuuzo tukiddamu ne tugamba nti omuntu omukyala akkirizibwa okuba nti akkiriza abasajja abasukka b'omu ebbanga lyamala nga tabagambye nti ye nzikiriza ontwale mu mbeera yakkirizibwa okuba nga ayogerezebwa n'ebintu talina biki naye takkirizibwa biki tatwala biki ebintu tabitwala. Lwaki tabitwala? Okusobola okuzibikira omulyango ogw'ebinaava mu buzibu by'okuba nti akkiriza ebiki. So seeka ku nsonga eyo in case ebintu omukyala abitwala mu butamanya mu butamanya kino kuba kati wano Sheikh kuba obusiramu nga obumanyi sobola okuba nti ebintu bajja ewaka ne bakyala ebintu ne tubira n'okubirya ne tubikozesa n'embigabira nako basenga bangi bonna ne mbawa nako mu mbeera y'okulaga omusajja nti abakkiriza bamukkiriza nti tukkiriza nwayitawo jase ennaku ntini ate ne tugaana oyo omukyala akola ati essaawa zino. Embeera eyo singa nga omukyala oyo ekiba kyamuleetera okugaana ensonga gye yazuula oluvannyuma naddala nga ye mu ntandikwa yali akkiriza era n'abintu ne babitwala bunaan ala okuba nti akkiriza nga bazimbidde ku kyokuba nti bakoze eki naye ate oluvannyuma ne bakizuula nti mathala omusajja oyo eddiini ye embi omukyala ne yeekuba abeere nga ayanjuluza ensonga eyo eri omusajja era singa baba basobodde omuddiza ebintu bikyali badde kyekisinga okuba ekirungi okusobola okugyawo obuzibu obwo. Sheikh tuyanziza nnyo era abatulaba ensonga eyo alhamdulillah Sheikh agirambuludde bulungi. Saba Allah abeere nga akugaziyiza irimu abeere nga akutwamu bulungi. Sheikh tukyali ku nsonga eno ey'okwogereza era mu butuufu omuntu mukyala ki gweyandibadde ogereza kuba gwogenda okwogereza era gwogenda okukola kiri kyetugamba gwogenda okuwasira tabani kubanga ekibuuzo kiba nti ani gwe waalibadde oyogereza kitegeeza gwogenda okuwasa ani gwe nandibadde mpasa okubeera n'amaka amasiraamu. Mutereevu barakallahu fikum. Omuntu gwe twalibadde twogereza abawulema bafe ab'ebitiibwa abalhanabira n'abashafiiya bateekawo ezimu ku qualities omukyala ayogerezebwa zeyalibadde nazo tulyoke yani bwayogeza ali mu katale essaawa eno anoonya nga tonnaba kutunulya wakabiina wagundi walufeesi lulungi bino wammanga bikulu bwobanga oyagala okufuna emirembe mu bufumbo bwo obwogenda okubeeramu n'omukyalo oyo gwoli mu kunoonya okuleeta ewaka abeere maama w'abaana bo. Naye nga sinnaba kubanga nzituukako omuntu yalibadde yeebuuza ekibuuzo nga kinene sekahamuza ekibuuzo kino abantu abasinga obungi bawasizza naye ansa yakyo bakiggwa so nga ate okukiddamu ensonga ereetera okuba nti omuntu akola ekituufu. Ekibuuzo kiri nti bannange lwaki tuwasa so nga ki lwaki ngenda kuwasa gwe weebuuza ekibuuzo lwaki ngenda kuwasa ansa gy'ogenda okwewa ajja kukuleetera okunoonya omukyala ali mu kibuuzo kyo kubanga ansa tesukka bino wammanga ngenda kuwasa kumala shahawa khalas era ogenda kunoonya alina qualities ezo ngenda kuwasa kukola family ngeri mu maama alabirwako mu society era nawe ogenda kuwasa okunoonya omukyala nga ali mu gundi ezo sana sina kindi ayinza n'okwawukanako n'okuwolyowa shahawa ngenda kuwasa kuba nti nnoonya omwana ali mu eddiini agenda okusaasaanya obusiraamu nga siriiwo naawe ojja kunoonya maama oyo ekitegeeza ekibuuzo kyoweebuuzizza ekinene nti lwaki ngenda kuwasa newewa ansa nga ntuufu ekitegeezayo omukyala gwogenda okukola ki okunoonya. Naye bawulama abafe ab'ebitiibwa bakuyambako oba batuyambako ne bakuwa qualities zewalitunuulidde nga zituukiriza ebigendererwa byoyo agenda okuwasa byonna. Ekisookera ddala omukyala yalibadde ayogerezebwa labudda an takuna muraatan dha diini ng'alina eddiini yensonga enkulu almar'atu as-saliha. Nabbi yatugamba nti edduniya eno bintu byakwewunda kintu anyuma naye ekisinga okunyuma mu dduniya eno ye mukyala ng'alina eddiini
wallahi omukyala nga alina eddiini tusaba Allah batulozeeko amin ya rabbal n'abaffe baba tebazirina ddiini tusaba Allah baye ku ddiini eyo ne bafuula abakyala bannaddiini abanyumira babba baabwe amin ya rabbal omukyala nga alina eddiini abanga omukyala anyuma nga alina eddiini kubanga amanya bentegeeza eddiini si kugimanyako nti ago omwana wange nibadde yasoma mu pulaane asobola kusomera kuluwa alalala sitegeeza oyo ntegeeza ate sitegeeza yebikira bwebikirize naye nga watuuka ewaka kusabula nakukola bwati ntegeeza eddiini entuufu eri ku mutima nga kyasomye oba kye bamusomesereza oba kyawulidde afuba okulaba nti akiteeka mu nkola ebitutegeeza omukyalo oyo anyuma kubanga oviiwaka nga toyina kyo omutima teguli mukeeraliikirira konna nti kesiriwo mpadde anaasulayo ono oyo ye mukyala gwe tuyita munnaddiini asobola okukuuma emmaali yo naawe okwekuumira nabbi yagamba nti omukyalo omulongoofu yoyo omukyala asobola okuba nga akwekuumira n'akuuma n'emmaali yo ekirala nga tasobola kuyingiza mu maka go muntu gutoyagala yagenda abiteekawo sallallahu alaihi wasallam so kati omukyala quality esookerwako ey'omukyala ateekeddwa okunoonyezebwa antakuna dhata diinin okubeera nga mukyala munnaddiini eyo epointi esookerwako nabbi saa sallama yatugamba hadithi faalaika bidhati ddiini nkulamira yali alina gwalamira nga nkulamira mwana wange wasa omukyala nga alina eddiini era ibuni umara radiyallahu tabaraka wa taala anhu olunaku lumu yawasa omukyala faiqatu ljamal nga mulungi muyitirivu ennaku zino byo abantu bagiyita gundi pulinti 360 kakati bwamuwasanga mulungi nga mutuufu omuyiwako amazzi n'oganywa kitaawe aba agiragira ati ayita Umaru namulaba namuga mute mute asooka nawulanga omanyi omukyala nga adde mulungi nnyo yasooka neyebuzabuza nga takiwulidde naddayo uma namugamba namusinkana okubira nga naggambe mumukole ki mute ogwokusatu yakyogera nga ne nabbi waali namwe naggambye mukole ki nabbi nagamba ibuni Umar namuga nti teeka mukola kitawo kyakugamba ibuni Umar nga addayo nga agamba omukyalo wa genda ewammwe kiki lwaki namugamba mwana wange omukyalo oyo namulabye mudda ddiini namulabye mulungi naye eddiini ye ajja kukulemesa okukola Allah byakwetaagamu ajja yatunulya sayidi ya ddiini ntegeregeza kyendabye mu mbeera eno wallahi seeka tandibadde tubeeramu n'omukono mu baana baffe ng'omwana osobola munaku zino omwana wakati omugamba mute naga tatanvaako sijja nagaana ensonga eyo nditandise kati essaawa eno baana batandikirawo nti bwoba omugambye tikola bwoti oba tegeeza ekyo ensonga nzito okutuuka ogiteeka mu nkola n'agitadde mu nkola n'aba mwana muwulize Ibrahimu lwaki tutalina Ismail keso ya Ismail fena tugimanyi ekimu tutenza nti yali mwana muwulize kitaawe yajja nayogera ekigambo eki bwe yamulambula nga taliyo yamugamba nti omwanga ogwo ngamba agukyuse yayogerera mu lugero olina mwana nti adde afaanana tati bwati oyo nno taata yagambye ki nti omwanga ogukyuse nti gende wammwe kutadde basi kiwedde oba ntegerekeka oyo ye mwana era enkomerero ya byonna omukyala gwe yawasa yo yawasa ayavamu nabbi sallallahu alaihi wasallam oba ntegerekeka ekitegeeza nti muzeeyi ono ayinza okukola eki ayinza okugamba nti ta olwo experience gyalina ngalaga nti omukazi ono omwana wange bamusigaza obulamu tewali tagenda kweyagala so gyembadde jasi eyo ngenzeyo bugenzi naye
omukyala omuntu gwe yali badde anoonya yali badde mukyala nga munnaddiini ajja kukuwa emirimu. Ensonga eyokubiri yalina okuba nti aba nayo gw'onoonya okuba nti oyogereza antakuuna waluuda, alina okuba nga omukyala muzadde. Mutegeera ntya waluuda nga muzadde, yani famire y'abakyala bazaazi. Naye gwe waawe buli omu omulaba alinayo akaana kaki, abamu tebazadde, abalala balina akamu la kite. Olwaki sooka otule mama we alina abaana bameka, ate jjajja alina bameka, nti mashallah eno famire bazaazi. Bawulama baffe batwe batugamba kitiganya asobola okujja nga mugumba, Allah ye bw'ato bw'atonda, naye nga mu famire obadde okimanyi nti muki gwe mukumufuna wamufuna ng'omanyi nti baki bazadde. Ntegereeka Nabbi sallallahu alayhi wa sallam mu hadithi yatugamba nti tazawwaju alwalude, muwakise abaana abawala abazadde abalina okwagala. Oba ntegereeka ekyo nno kikubirizibwa. Epoint eyokusatu eddako wansi kwani gwe tuwasibwa, gwe tuwasa oba gwe tunoonya okwogereza ateekeddwa okuba nga akyalimu obuto, talina kucacuka nnyo. Naye kati komando bano abaana sirina sayidi gye nja kwogerera tebanvuma, naye bakomando banazirwanako nga buli kyogenda okukola kyonna kimanyi akusekera osekeza alowooza alina kyakola. Kati oyo essanyu lyo naye libya ttono, baraka ziba zamuvaavaamu dda. Olw'ensonga omukyala buli baabako, buli musajja yenna gwagenda naye asigaza ebimu ku bisiraani bye oba ku mikisa. Ensonga lwaki Nabbi sallama lwensonga ki Allah jalla wa ala yatugaana obwenzi, yaimma osigaza ebisiraani by'oli oba emikisa gye. Kati abakyala bano yakalwana entalo nga 6 n'abantu 7 tabamanyi, ebisiraani byalina tobimanyi. Bwe bwava obuluma abavubuka ennaku zino abaana 5 mu basajja musajja 7. Okitegedde abaana 5 mu basajja muki. Kakati billahi alayka ogenda mukwataganya otyo oyo omuntu bw'atyo ojja kukyesanga ng'okola ssente tezirabikako, kumba ayina ebisiraani byazze nabye kuva emyagalinga byonna byetisse. So ensonga lwaki Allah mu Qur'an yaga nti azani la yankihu illa zaniya au mushirika, abanga omwenzi tawasa okujjako omuki mwenzi munne oba mushiriku oba ntegereka. Era ku nkomerero n'amaliza nti wa hurrima dhalika ala almu'minin. So kyalibadde kirungi ogezeeko kunoonya albikru akyali omuto, atannaba kulaba alaba dda, atannaba kulaba duniya. Ensonga endala antakuna min bayini ma'rufu biddi walqanaa, ateekeddwa okubanga omukyalo oyo alina kye tuyita okwekkusa alqanaa. Abaana b'ennaku zino naye oyo omutegeera otya owa qanaa alina eddiini. Ekyokubiri nga qanaa eno ejja nga tannaba kutakabakana nnyo. Nsekerera omusajja olwaleero anoonya omukyala nti nze nnoonya mukyala ng'atakabanyeko akozeekozeeko billahi alaik. Ogwo ogenda kukola ki mu bulamu bw'edduniya eno bw'oba onoonya atakabanyeko akoze nnyo ng'ate gwe Allah yaga nti arrijaalu qawwaamuuna ala nisa, be bayimirizaawo ensonga z'abaki ebbanga lyamala ng'atakabanye era bw'atyo bw'ali. So gundi y'omukyala eba mu nsonyi ze gyakoma okutakabana n'okuba nti akola ihtikak mu lwalo zakiyita ihtikak nga ayisiŋŋanya basajja bano basajja bano
gyakoma ensokendeera n'ensonyize ensonyize gye zikoma okubanga zikendeera gyakoma okubanga okusanyusaako egyoli kufuuka kutono. So omukyalo ono yali badde nga abeeramu abo balina kanaa n'eddiini. Endala ekirala antakuna hasiba, omukyalo ono alina okubanga ekika kye kirungi, famire mwava annasabu. Nasabu nsonga nkulu oba olulyo olulungi. Hasiba tulina giyita olulyo. Nabbi saa sallam yatuga nti takhayyaru linutufikum fa inna al-irqa dassas. Abange mutunulye we muteeka amazzi gammwe olw'ensonga endyo z'abantu zisika, omusaayi gusika. Gwe famire ogimanyi bulungi nti busajja baali babbi, mu bubbi baali bakambwe, naye kati ebiwala byabwe bikola ki? Wallah ojja kutwalayo kibbi. Okitegedde? Liwaki? Lianna al-irqa dassas, omusaayi gusika. Kojja ery'omungi ensanvu eryatugumyanga abantu ku gundi ku luguudo lijja kuvayo nga lyana libe bu. Gezaako onoonyereze famire mugenda okuba nti owasa abaffe abantu bano famire yaabwe eyimiridde etya tyabaseeka era sheekh ojja kufunayo seeka. Abantu bano famire yaabwe bambi bantu bakozi bakola mu banka era Allah ajja kutaasa mu baana mujja kubaamu abakozi. Okitegedde? So takhayyaru linutufikum, abange nga tonnakulembeza bwagazi bwo saasira abaana banakubira emiggo ku luguudo olw'abakojja baabwe abaali ababbi. Tegereka ensonga edira esembayo ateekeddwa okubanga mukyala mulungi, mukyala jamila aljamal. Naye tunulira ensonga y'obulungi enjekyadde wagisembeza nagitadde. Ateekeddwa okubanga mukyala muki ate waljamalu nisbi, obulungi buli pase buli gundi siga nti nno kaida eri amma mu warabu bagamba tikiri kaida amma nti gwe buli gwotuddeko nti mulungi n'omulala mulala nti mulungi. Ntegerekeka? Bwe osobola okulaba nti mulungi nnyo ate omulala siga akulaba nti muki. Ekyokubiri aljamalu la taduumu, lwaki nakisembezayo obulungi tebusobola kugenderera. Bwitako mu Kampala abakyala abatudde ku makubo ako abakyala atakyefa abo obanyole bwoti ka video kazeyo myaka gya 95 okakase bwe baali bafaanana. Okitegedde? Baali batigomye ebya nga tasobola na kutula essaawa eno watudde. nga tasobola. Ntegerekeka? Ekitegeeza nti kyokka kati ye maama era alina famire, alina bamukola ki, alina bamutuuzaawo babamutakabanya. Oba ntegerekeka? Naye era ne bbaawe amulaba nti mukyala mulungi singa abakyalina bbaawe. Lwaki talaba bulungi buno bwa feesi kati essaawa eno, alaba bulungi bwabuvunaanyizibwa omukyala bwakola ki, bwalina alaba bulungi asobodde okutoba n'abeerawo ku baana baffe tusobodde era omusanga nga ne bamuwa akawala akatakagira kaleka nomukyala wange onammala. Lwaki tammala nti wakuba nti yenna lulungi naye alina byamumanyiiko. Obulungi obwo obwa sayidi eyo bwe bwali badde busooka okukulembera. Then obulungi buno obw'okusikiriza bubaawo ndoza bumala emyezi 3 5 ku 7 mwaka. Then butandika okuyiika nga olabako n'agago bwoti akaana bwe kafulumayo kamu piru bw'afuna olubuto n'akyuka ogera oti wagita emyaka egi ng'osobola omuteekako ssente endala ogaanya amuntwalira nsobola okuleetawo ate omulala. Singa nga abatalina bulungi ki obw'omunda buli. So kati buli mukyala yenna ndaba afuba okulaba nti abaako n'obulungi obulala bwe yeeyongezaako obunaamuleetera okusigala mu mikono gy'oyo amulina nga buno buyiise. Oba ntegerekeka? Omuntu yenna anaagezaako ne yeesigamira ku bulungi bw'okutunula mu ndabirwamu ajja kubulya, kubanga obwo bwo omusajja abulaba mu mwezi guggwako
abulabaawo wenyini abulabaawo sawe kasamala okukuta olumala okukuta biringa nga emmere nga otonnagi obulungi okwagala okulya naye bakuweera esiyani egyo olumala okugirya oyina nogasi kyagala kulaba agaaya mugaye nga siraba naye nga mu ntandikwa gwe abadde oyagala okukola ki ekitegeeza nti byonna bebityo katonda byatonda omwana adaamu ekintu buli bakirya nalaba nga asobola okyetu akirya kalasi kifuuka kya bulijjo so kale kati teekawo ate embeera endala eneekufuula ow'enjawulo newankubadde onakuse nga mbeera ki bwe bulungi aljamaalu daakiri obulungi obwomunda obulungi obwomunda mbukubiriza bannyinaze baganda bange bawala bange mugezeeko okubanga mumukulyetinga obulungi obwo omusajja abukuzuulamu buzuuzi mukyala wange mwesimbu mukyala wange mukazi muwulize mukyala wange bentuuka ewaka emirembe yani bentuuka ewaka yejjana alabewo ku njawulo gy'olina naye gwe ekanzu y'omusajja esaati y'omusajja nebalanga nziru eddugala mwaka ku mwaka gwafumba ebitawooma gwe mukyafu omanyi kimu kyokka ndabirwamu ate nendabirwamu eyo gyetulamu oyingira kibuga so singa mwami wakulabe billahi alika ye kati agenda kikyaba kyasinga zizaawo ekitegeeza wenna oba oweddeyo oba oyiise ensonga gyensembyayo ateekeddwa okuba nti nno omusajja baba anoonya tanoonya asokka mu omu abasajja kano kakulu Allah yatulagira mu kyalo omu atugamba nti fa in khiftum alla ta'dilu fawahida mwasa omukazi omu obusiraamu bwatulagira okuwasa omukyala ki omu ne bututa singa nga tuba tetutidde mu kwongerako oba tetutidde kulyaza amaya twongereko kiri mubaahu naye ekiragiro kiri ku mukazi ki kiri mukazi singa nga onosobola okuba nga otebenkera naye so mu kunoonya omukyala tunoonya omu olina kusooka kunoonya omukyala omu togezaako kunoonya amaaso oliyanga kapa gye basindise mu nnyama betula kweru eyinza n'okubulwako gyerya bamukakkamu osanga olinga agamba ni confused nina oconfusing ng'otabasatu bonna mpulira balungi mulire omusajja kuwasaako abatanatuuka oyo kuwasa abatanatuuka kuwasa oyo ali confused abatanatuuka kuwasa omuntu atuuse okuwasa taba confused olw'ensonga aba ne qualities zanoonya ezitasobola kubeera ku buli omu aba ne qualities zanoonya ate n'abaako n'ebyo byamanyi nti mbutuufu kati abatannawasa abali confused basiibe bagende basiibe tebanatuuka kuwasa bakyali baana bato ne baba yina emyaka 3 abamuvubuka mwana muto baby lwaki akyali confused omwana muto gwe batega bu sweet n'amagalalaati batula kano ayagala ka sweet kati ayagala sweet gundi ayagala ne bologa nebimusobera n'abeera bwati kati omusajja omukulu tojja kuŋŋamba munange mbuliddwa ndi nti oba okyetaga okusiiba tandika okusiiba yawumu watofutiru yawumu siba olunaku siyamu dawuda siba olunaku osibuloka olunaku akyaganya ofumbirwa sekamulirwatu nabbi waffe muhammad sallam atugamba nti olina kukola ki kusiiba okubeera nti okakkanya ku maanyi ku maaso omuliro ogwo siiba kijja kuyambako mpaka luligwamu confusion oddeyo ononyobu gwobaoteka kuki basiibe bateekeddwa okusiiba tebalina batuuka kuwasa so ensonga gyensembyayo omukyala gutunoonya qualities endala eziteekeddwa okuba nga zemaliriza nazo afuba okulaba nga anoonya omukyala nga tamuyinaako nnyo Luganda omukyala ono nga tamuyinaako Luganda Allah jalla waala yali yatukkiriza okuba nti tuwasa yatuta yani okuwasa abantu nga oba oli awo tubalinako Oluganda naye baulama ne batugamba omukyala asinga okuba omulungi yoyo gwotulinaako kakwate konna lwaki olw'ensonga zino ensonga esooka omukyala oyo laavu gy'omufunamu eba nnene okusinga ku
mwana ono gwe mukoze naye mukoze mu buukabuuka okasangula eminyira nga okalaba awo ki then kati ate essaawa naye mukyala gwokola ki obwagazi buba butono gyali era ate ne batugamba nti obwagazi gye bukoma okuba obutono nakano kakulu obwagazi gye bukoma okuba obutono abaana bafuluma banafu obusajja busobola okukala akatiga kati taata yagenda eri maama nga laavu ntono sometimes biseera ebimu bw'ogenda eri maama nga laavu yani shawa eri wansi akaana kafuluma kakyogamba alhub okwagala laavu erina okuba wakati w'abaagalana erina okubaawo nga nnene n'abaana nga bamaanyi wallahi kino seeka kikubiriza ennyo kati abasajja yekakakawe kasiikasi bamuwadde ku bidagaladagala biganye ate lwagenda okuzaala agirako mbwazadde lalalala si bwato balina okukola ki kati genda eri omukyala ng'owulira oli bulungi obwagazi nga buli waggulu ddala kisobozese n'oba oli awo omwana allah babaamu bawadde abeere nga w'amaanyi bawulamu abaffe bati batugamba nti omwana ava mu shahawa nga ebadde y'amaanyi tafaanana na mwana avudde mu shahawa nga eri wansi ddala so n'abakyala nabo bagezeeko okuyambako ku babba baabwe okubanga ibaada eyo omukolo ogwo bagubaamu nga bali mu mbeera ey'obwagazi nga buli waggulu. Ensonga eyokubiri lwaki tugamba obutawasa bantu baŋŋanda olw'ensonga y'ebyo ebigwa mu bufumbo. Omwana gw'olina mwana wa kitaawo muto olina okukuuma Oluganda, alina byakola tebikusanyusa, olina byokola tebimusanyusa, wajja kubaawo ensonga nnyingi ezireetera Oluganda okutuka. Oba oli awo kirina n'okuleetera okubaawo talaka. Ate jjukiramu talaka buli bejja wabaawo obugundi obwo bubaawo wakati awo kubagano. Ekyali badde ekirungi ebyo byonna okuba nti mubyewala obufumbo obutayimirirawo wakati w'abaaki w'abaŋŋanda, kubanga tosobola kubanga ozibikira mitawaana. Mukwano n'ab'omukwano kubaawo kyentegeddemu nti n'obanga oli close mukuze naye. Ne bwe muba muli close mukuze naye ekisinga okuba ekirungi kufuna walala. Allah baba basobosezza obufumbo ne bulama Oluganda lukwatewo. Lwe mbadde mutakola kimutayina. Bwe batebulamye tewali loosi nnene ebekoze eki. Amma omukwano gwo gwe muzimbidde emyaka sekamya mulimu enjuki ogiroti akuwadde muganda oba ogenda kufuna obugigi shango ojja funza naawe abatula abajja kugamba ate nga nabbi Aisha awekitiibwa ensonga tetugirese nti eri haramu wainama tugambye okwewala ebiyinza okuva mu buki tekyali badde kirungi okusobola okukuuma omukwano gwammwe guli n'okukuuma Oluganda, kubanga okukuuma Oluganda tukukulembeza kukuteekawo obufumbo. Obufumbo olina choice n'Oluganda tolina choice, abo be baganda bo. Kati bwe woosaayo ekitegeeza ebizibu ebigenda okuddirira oluvannyuma bisobola okuleetera Oluganda okutukawo ate nga walina amakubo agasobola okubanga galukuuma. Omukwano guno tegukoleka. Osobola okuba nti weewala ensonga ezinajjawo omukwano guno nga tezinnaba kutandika, nga muzo mwe muli okuba nti ofuna omuntu omulala gw'owasa atali ono wa muki, atali wa muganda wo. Naam, ssebu mukadde wange. Alhamdulillah Sheikh, tweyanziza nnyo era mu butuufu abatulaba suubira nabo bafunyeemu nnyo ebigambo bino, kuba mu butuufu essaawa zino buli omu yandibadde yeetegereza ate nawasa yenna, kuba ebiseera ebisinga bw'okola ku nkola ya Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam asuubira nti osobola okwaba era n'obadde oleeta points wedda amanyi ogenda kusookera bijamaali akubulungi n'obulungi obutadde eno wansiwasemba olw'engeri nti bukola ki obulungi nga bubufeedi nga eddiini neba nti esigalawo. So inshallah tukubiriza abatulaba ffenna n'abakyala yenna ng'oli mu bufumbo
okulaba nti otereza eddiini nkulu nnyo mirimu gyaffe gino bufumbo bwaffe. Sheikh jakusaba mu bugambo bw'obutini nnyo abatulaba obasiibule era obasuubize n'okudda inshallah taala lubeerera kuba topic gy'oliko eri very essential. Mpozi mu bufunze baganda bange nja kubakubiriza okuba nti mugoberera emisomo gye tuteekayo kubanga ffe tumala obudde oba tuwaayo obudde bwaffe mu kunoonyereza. Sewo mukadde wange kuba kuwaayo obudde nonoonyereza ku kino nonoonyereza ku kiri osobola okibanga okituusa eri abasiraamu bwe bakifunemu. So nabo mbajja bakubiriza nti omupiira guli mu kisaawe kyabwe babeere nti bagezaako nabo okuwaayo akadde bawulirize. Ensonga ey'okubiri n'okuba nti mbaagazisa okusoma eddiini yammwe mugezeeko okusoma eddiini yaffe abanga eddiini yaffe kyekyobugagga kyaffe. Ebbanga lomala ng'ogisomye oba olina ettaffaali ddene lyotadde ku bulamu bwo ne ku bulamu bw'abaana bo era Allah jalla waala ajja kukufuula wanjawulo mu maaso eyo kuba Allah yatugaa nti qul hal yastawi alladhina ya'lamuuna walladhina la ya'lamuuna. Babuuze abaffe mwenkanankana abamanyi n'abatamanyi. Tojja kumanya okujjako ng'otudde n'osoma otudde n'owuliriza ate naawe kennyini okimanyi bulungi nti essaawa eno awasomerwa watono ffe ng'abantu abakulu tetukyasobola kuddayo mu bibiina nitutuula. Chansi ziri ku mikutu edda tewabangawo mikutu nga gino kati essaawa eno omuntu osomera mu dduuka lyo. Abange nsaba Allah abasobozese abaagazise emitima gyammwe okuba nti musoma eddiini yammwe n'okuba nga mugikolerako. Nsaba Allah tuddemu atusinkanye nate omulundi omulala nga tuli abalamu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تبيب عزاب لبي سبا الله من نبا ومبلونجي سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.